Yo Gundam, yo get it! So this is how we spend our weekend. Gravity seva kubye passe vunde mu golo. Eh. Batuba ngaja abayimbi tumanye ndi bana mu magulu siga kono. Abantu laba ku kutu kwa Uganda byogere mpira mbuguge na maso gwa ogwa bachi. Ogwa baloya. Era ngi amusose ka golo. Bola leyo. Manager Roger, Manager Roger. Mani we gali la kosumula ku golo. Naye bade nyala kola story ya fe yobude bunnemye. Munnemye. Bude bunnemye. Maya tulete story ya fe yokungo jokungira mwa bibulu bitebwe. Ah, bakuletira abantu wenjagala. Owonye. Owonye. Tuna to papas, basi tuinge. Mama. Ni akoyongera wali. Eh, umoya ule ko, moya ule ko. Hali kusimu. Bana kikoule manga. Wewe bali. Neshi di style yangu kwenyeko nga mlaba duka budusi. Nje ya kusambira abayimbi. Shi di style yangu kwenyeko. Wakami mkolo kwa kwadi. Sebo mkolo nkulete de card. Yao mu moto kaya. Eh. Sebo mkolo tujja bube nako bunyumi yo. Eh. Kwanga mkolo kwa serebu sebo. Banga bya mu wawadde ye ekiduka ekipya. Kitwalo muko na wadde kama malo kayafe na king mike mwe bale tubelera mulo mwe bale tubelera yagambi ne yagenda kuwaka wako abantu bagamba ngambo abayimbi tebwaga dalako banna mauli timu bagali ya
tubagalira ddala kuba nammwe omulimu gwe mutukolera gwa maanyi lwakuba ebiseera ebisinga mutunyiiza nnyo mujubisa nnyo nnyo naye nga tubaagala nnyo kuba tuli omuntu ogutali temubaawo mubatengamu temuliwo tetubaawo ekituufu kati gali yange enjiwadde omukulu Alex enamuwanga full tanka ekitegeera naye muko oba mulageko oyagaliramu driver oba oyagala omuko nga tayagala kumulagako Gwede ko driver ngasibye ka botai Abantu laba ku mukutu gwa Uganda byogere soko okwati naye kwata ko komuko twanga obupira go gugenda mu maasi tuli ku mukutu gwa Uganda byogere anako olwale tugudde bugwi ku mupira gugenda mu maaso batugambye ndigula kati naye bwe gusose mulabanga akona Madisina mula bakonga akona ko kati amazena ako nete guna bakudda kero njala kulaba ko King Michael bamuletera njala kumula bakola bagumuletera awo awo tawona omache nda ko onga komewo Obla kataina kudema Obla Obla Niba nubalo ya mabagizwa Sibi Ha, gravita gugudem. Sana. Isa, tu comeo. Tu te jangu muti. Ah, ni te dekona. Yesawa. Sagala taina ngomo afune. Ngomo afune mere maso. Tonobera kumtiwa. Yo yo Alexo. Listede. Nesi nakulango kona. Ani aliwe ka. Yo. Kede. Ya hey, wawo nyenno. Wemale. Gravite na mupira, gravite na mupira, ba mukonye mu wali. Sefu zilaba. Sefu tuzilabi. Mpaka na muka penalty yao. Oba sefu zilabi. Nenda la nyingi. Jawa ne bakugana okuga mati we bali kipa. Liso. Je vais faire combien de coups? Ah ah! Eh, vous êtes là pour faire quoi? Je vais vous dire. Ebula yon tono nyo gumule. Kamotia. Ala. Okay, mapi. Karamu kama wenu. Ndimu golo. Sebu, vayu. Ate kati uliana akwatachi. Yeah.
Jibo. Ebola bite siye mudu gabto ba mula bana mula. Zana gai grab it over kala. Jalwa maso. Enyonyi de seven na go Geoffrey utaya ja sambo mpinga. Soka mjema. Baba baba desu. Ne mnange. Aona na yakuma nyo. Eu ganho kadiwa. Eu vi ganho kadiwa mopira. Ficola mu. Advogata ko next stage pena DJM wall. Makulete dan. Goal empare yegwa. Sibulu ya inam. Do yes, mateka mu. Amu vod. Ngakute. Semateka. Roya badita bamwele oyero kan. Yero kan. Chari. Semateka tamani chaga. Bana ngimba mwetu. Baroya baina mwa bachuba. Ndagala basatu, ndagala basatu au. Ndagala basatu kasenge. Basatu. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
abasajja bakuba goolo lutali luno. Si oli yabadde eri erino zabaddeyo ono waliwo ebiwowo ebisooto bingi. Nokibe tibakukubira mu nsonda ya wano buli akuba akuba wano. Bakuba bbiri eri wabadde eri wateekwa okuba wangu kweri. Naye ku guno omulundi abaana bakukuba wano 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 neera bajja. Maneze kulaba kubanga basasira kuba esooka nengumiikiriza ebakwongeddeyo okubina engamba neddaano wasanawo eggambo kivudde ku ki waliwo bisooto. Wano si walungi. Naye eri wabadde watya wo? Wali wakalu. Bwano. Eri banafunirayo goolo. Bo bwe naye nabo omupiira ne bali omubadde nga mwabasamba. Ng'olaba era abayimbi be bali sayidi zeeno okusinga. Kati ate ndaaguzeeyo eri kitegeeza nti. Tugenda Bayunga. Tugenda bako bakalaiza tubategule. Tubeerawo. Tugenda funa yakatandika. Yakatandika. Wetuli. Coach manager Roja Wanji mchucho kwa saganya abazanyi be ali kusimba kaleta Kirishtia ari bano mwabaje bano bari. Wena abasajja bagenda kupe maguru bagamenye. Empologoma y'eddembe terina mannyo bagambyamu. Chini style akonyeke mirundi mukaga asinga kudukira buduzi mpisa. Eriwa. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.